Bannayuganda ab'enjawulo batidde obulogo bw'abakulembeze naddala abatwala eggwanga erya Uganda olw'ensonga nti olunaku olwaleero public holiday era nga ekyagituumizza public holiday kwe kuba nti bagenda kuba baziika omukulu Jacob Oulanyah ng'ono yabadde Speaker Parliament ey'eggwanga erya Uganda. Naye ebintu ebimu ebize bibeerawo kyaddaaki Parliament yabavaayo ne bateekawo embeera ne bagamba nti twagala tulabe ku muntu ono agenda okubanga aziikibwa. Mwatwera ne baganibwa ababaka abasinga omukyala abatwala essaawa zino Anita Among we yavaayo n'agamba nti ye ng'omuntu yasobodde okulaba ku mulambo gwa Jacob Oulanyah era n'agwambaza bulungi so yakiikiridde ababaka bonna. Era mu babaka abasinga bonna teri yalaba ku mulambo gwa Jacob Oulanyah. Era n'olunaku olwaleero ng'agenda okuziikibwa ate ebivaayo bikangira ddala olw'ensonga nti Taata muzaala oba taata wa Jacob Oulanyah bwino alaga nti ye bamuganye okubaako byayogera naddala ku kufa kwa mutabani we. Mu mbeera eyo tagenda kuwebwa kazindaalo kuyimirira mu nkuyanja y'abantu abeeko byayogera ng'asiibula mutabani we Jacob Oulanyah. Ffenna tumanyi nti taata ono emabegaka awo yavaayo n'ayogera ebyakankanya eggwanga bwe yavaayo n'agamba nti mwattu omukulu oyo bye mugamba nti yafudde biki si bituufu olw'ensonga nti ye nga taata agamba nti omwana we yamugamba nti bamuwa obutwa ekintu ekyewuniikiriza abantu bonna mu ggwanga erya Uganda. So mu mbeera eyo taata ono bagenze okizuula naddala abakulu bano abawambye omulambo gwa bannaabwe ne basobola okubanga bagweddiza olw'ensonga nti magye ge gaguliko n'abantu naddala abagwetoolodde abali abava mu State House. Era mu mbeera eyo bagenze okyetegereza nga taata ono ayinza okwogera ebyensimattu naddala mu kuziika mutabani we. So ne bagamba nti yenna abakutte akazindaalo takola nsobi yonna katwalira taata wa Jacob Oulanyah. Ekitegeeza nti tagenda kubaako byayogera ku kuziika omwana we. So lye ly'eggwanga essaawa zino erifugibwa abantu lye bayita nti ggwanga lya demokrasi ng'ebyo bwe bityo bikyagendera ddala mu maaso. Naye nga ffe Progen Media tugamba nti ekikolwa ng'ekyo si kirungi olw'ensonga nti omuzadde alina okwogera kalina osiibula mutabani we. Era nga story eno eri mu Daily Monitor eyo afulumye olunaku olwaleero. Tugamba nti like nga commenting nga mwatwera o subscribing wanoku Progen Media TV.